Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okulaamiriza eddagala. Eddagala enjagadde okuba buli engeri gy'olina oddiraamirizaamu ke kazunza njuki ng'okanaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Akazunzanjuki ng'okanaabira mu kyogo eky'emikisa. Njagadde bw'obeera okatadde mu ddagala eryo ery'emikisa, oteekeddwa kukalaamiriza otya? Kuba kakulu nnyo, kirungi obeere ng'okalaamiriza ng'okatadde mu ddagala ery'emikisa. Mujja kujjukira nababuulira engeri gy'okalaamirizaamu ng'okatadde mu kyogo ekyambulula oba mu ddagala eryambulula. Kati wano njagala mbabuulire ng'okalaamiriza ng'okatadde mu ddagala ery'emikisa oba mu kyogo eky'emikisa. Akazunzanjuki kagenda mu ddagala lyonna, kagenda mu kyogo ekyambuula ne mu kyogo eky'emikisa. Kati bw'obeera okatadde mu ddagala ery'emikisa, bw'oti bw'olina okulaamiriza. Njagala owulirize bulungi nnyo. Olaamiriza bw'oti, ogamba nti kano kazunzanjuki, akazunzanjuki kano nga bwe kazunza enjuki, nange njagala okuganja, okuweebwa n'emikisa gyonna binzungireko ng'enjuki bw'ezungira ku kazunzanjuki kano. Bw'otyo bw'olina okulaamiriza ng'onaaba akazunzanjuki ako ng'okanaabira mu ddagala ery'emikisa oba ng'okanaabira mu kyogo eky'emikisa. Jjukira okusinga tukateeka nnyo mu lyambulula. Kati wano njagadde nkubuulire ng'okanaabira mu ddagala ery'emikisa. Bw'otyo bw'oba olaamiriza emikisa, okuweebwa, okuganja kubeere nga kukuzungirako. Bw'otyo bw'oba olaamiriza ng'onaaba akazunzanjuki ng'okanaabira mu ddagala ery'emikisa oba mu kyogo eky'emikisa. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ky'otategedde ku vidiyo eno, nja kuba nnyongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Mubeere bulungi, mweraba.